Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobelea mikono jangu nje msinzira. Mugamba chiba blood. Kansuvile mwelebiluji. Mkwasakanya bitambula barabara sana. Biona bidi okay. Kakati, walue mbozi ya furumie kao. Mjema dengobelea okubale kisera. Mbozi enuwe kuata gana kubayimbi. Aba imba tubonga na awe. Nokusa wagana kubasa wagana muno mkulu. President Museveni. Uwe guanga lino. Dilweno yatandikibwa ebanga eriseke mabega yali yakuyimba lwimbo lwe batugonga nawe ngolimba lwa promoting President Museveni n'okubunonyeza akalu. Dilweno yagambye kono ja Bebe Cool. Bebe Cool ono nakunganya abayimbi byali alowooza nti bajja kuyimbira President Museveni akayimba era abafuna omwali Chameleone, omwali Juliana, omwali ba Judith babiri ba Kevin Saha. Now, I'm going to go to the house. So many of them. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Secondly, agenda kubalabala mkajia kufune vigendi lako. Omwari yali asubira kubanga abaana be bagenda kuweerera omukulembeze w'eggwanga. Yali asubira kubanga ajja kufungira kufuna akasente. At the same time, n'abayimbi bennyini gye bali balowooza bafunye chance ey'okubanga bafuna personal number ya President Museveni okubanga boogera direct n'okubanga bambulira ebizibu byabwe. Bwe batyo ne basayidinga endagaano nga bakulembedde Dr. Jesse Chameleone wakati w'abayimbi bonna abali mu tubonga nawe ne doo ya wa President Museveni gwe bayita Kiryowa wa Kiwanuka bwe gutyo ne gugwa galiko kubanga bakola bavaayo okukola. President Museveni yayita abayimbi n'abakunganya okubebaza ku lw'ebirungi bye yali abakoledde bwe baali bamukoledde okubanga bampromoti ze n'afuna akalulu. Bwe baatuuka mission ya Museveni yali yakuyita abayimbi bano okubatuuza okubebaza n'okubasomesa ngeri basobola okubanga bejja bwavu. Bwe batuuka omukulembeze w'eggwanga baatula naye yaliko okubanga bawogeraganye naye ebu ku byali mu lukiiko byebino wabbanga abayimbi abasinga baagenda balina bajeti zaabwe mu ngalo okusobola okubanga bafuna akasente okuva omukulembeze w'eggwanga naye teyabawa sente. Lwaki? Ekisooka baali bategese sente nyingi nnyo ze baali bamwagalamu ziyagano bawa. Ekyokubiri mu ndagaano gye baali bakkaanyiza ne Kiryowa Kiwanuka yali amaze okubanga asasula buli muyimbi nga sente azifunye katibada chibambanja. Dr. Jose Kabino nuwewewa akasenda alo kusituko kongera ko kusonga za wenga baba yimbi. Ya situka complaining gile leo omiyambi wa President Museveni. Ngewa itambole kamkama. Na agama ati President Museveni zo omiyambi osimu waga na luwachi wa songa. Bulichengenega nugeza kwa okumusaba chituke mikono jo. Abadenga tafayo kutuwa omiyambi. Luwa songa ati msele msinga. Kamili wiyagena wamwole kamukama ya mga mga chimuti nkola kusonga zo. Nisonga za kamili za alichi. Nisonga za kamili ya lea gara President Museveni ata niko kubanga awele na abadabi. Nga basa suja masomi na gari ya Bulaya. Omuni Malaysia, USA, UK. Na masomi na gamaluji ya gari mbazungu. President Museveni mwole kamukama te yafayo kukutusa nisonga za mkulemizo wa guango uwe songa. Inti scholarship, state house scholarship scheme esasulira abaana bana abasomero bonna abasomera ku sente za Museveni za state house basomera amasomero gano wabanga omuli SMAC omuli King's College na Buddo omuli Namagunga nezinabisuusa naye nga ate bajeti ya Dr. Jesse Chameleone yali ya mitwalo enda eja dola buli taamu nga zayagala omukulembeze w'eggwanga abuwe okubanga asasulira abaana be. Omukulembeze bwe yawulira akamyo nawe ensonga ze nti ensonga ze zikwatagana okubanga yasaba obuyambi omukulembeze ziganya omutuukako omukulembeze yatemya ku Mole Kamukama. Bwati oluvannyuma n'ayita Mole Kamukama n'agasituka otaje ensonga za Kamili z'aleese. Mole n'amugamba kama we kusaba ekitiibwa naye sobola kulemesa abantu bakunoonya kutuukako. Omukulu ono Kamili ensonga ze zimanyi bulungi nnyo. Mole yayogera nti ensonga za Kamili ezo ayagala abaana bafuna obuyambi babenga basomesebwa ebweru w'eggwanga
Na yeye metugezo balabalamu kuseneza State House. Gambo tufu, amasono State House ngesolo kusomeseza mwa abana. Gegano, Agasmaka, Aganda Bisunsa, Aga King's College. Of which Kamiru njaga uteka abana abe wa Bay. Abana wa Kamiru karutu, basomeda Green Hill, nje basomeda. Yageno balabalamu mwebamu gamati teka abana. Kusmak, Aganda Bisunsa, King's College. Tiyakiriza ngaraba, abana tebeso asomeda yo. Kaya ngaraba gende weo. Mbukuna mzoko kwa mbalila Chameleon, live and direct. Na mkamba zegulaba, nina abantu mkule mbele abasuka mbukanda wako miyana. Esawa zuna, abeta gobi ya mbwange, abeta gengudu, abeta gabi chine mgeni yako ngewe. Siso ulakuna mkusasa njiza senti, kugwe, omutu omu Dr. Joseph Chameleon, nina abadabo abakwe tolunde. Ubele serious kusongeze, musinja kusongola. Chiga mbwa, sinuchecha vida ko, okubanga abaimbe basinga, abambasa le dino, nibasano bande kusaidia people power, omuli ba Hilda Mandabalala, Mama Inja Nabalala. Then sako leba Dr. Joseph Chameleon okulangirira nti bavude mu NRM nebadda mu DP. And of course okuva Chameleon yagi ageze mu DP. Taddaga mukubira kya Chief Musical. Kubanga wale byekusa bo kibalabala ebala DDA ya Chameleon. Yakalwao just 2 weeks nga yakalangirira nti avude mu NRM. Musical limit wenda gamu tambulia bulungi. President Museveni yatumye emmotoka zino zinkonizi yaweereza okuli ya Bebe Cool nejeba akusaasira. Mbwemu ku zo yalina okubeera ya Chameleon naye kasa yalangirira nti afudde mu NRM agenze mu DP agenda kujja kuwa road mayor neyogenda okwogera. Omukulembeze ekintu naki kyandibanga kyakimutisa n'omutisa okuwanika ye ekivulu kubanga ebidirira bizo bitaba byangu okusiza kugenda maaso currently. Saji ya wawa kaseteke, mamuwele nebu. Na yonu ukumati ya gano ukungena kukuzi valiba agana. Mwatu ni yendima. Awele uliza. Na umutu watu wa kuyugena life set. Nti. Aba imbi manotibafu na sete zimana. Aba imbi gaba imbe mifuru. Aba imbi manotengiza chene mguangalu. Wachi. Baga lanje mitu yowelele. Kumange mamu saenize diu no mkulemeze na waseneza mwe. Tendu wachi mwani ya gande ate. Akwade sentezi ateka abana mbasomero. At the same time akwade sendara. Asteke projects omuli okuwa kondila business. Nemigenila kungemi. Of which tucha ina matumaja meta gobi ya mibu wa President Museveni. There are so many people there outside. Awata ina ane chikumi. Maina kubavu. They can't even afford $1 a day. Roshengila. So katama imi wano. So kona million start of a week. Habibu wakona sent. Nisi ni mazitika lunda wa. Luwachi ama imi wafaba afu. Luwachi. Bafu kawa sabiri zede mkulemeze mguwaga. Like that. Kati mkulemeze hape kubatu. Ama labari yobubi. Atafu kasinye mkunyaba ba yibi. Edi uwe nange chukule kende. Chitufa haime nogena gamu seta usu masabenga sete. Obama sigani kame kubilemeze kijama. Obama seta usemetenga mwisiga business. Wabanga lodi ya wano wakano msuka mbina. Na obama sasura ba yibi mbona. Teri ya abanja. Checha chivazi zede mstete ya usatoku na mkusaba sene ndala. Aba fomu kuna mezo kwa gari mtu fomu bagoba, nungu bagu masente, uwa ya limucha. Uja kuteke ndoza yao wansi, mutino kunyumia, mutino mbala baga mkona comments wansao, zema liza ndala kubazi banduji, zitu zamu ama hizo ngelo kula gati, muwa gina nyo Ugandan lifestyle, ila mbugo bele metukona. Amanya ze waso Emmanuel, mkona nendiga wekili fisali, mwema linyoko mga mtu bele la